Ya sabula yugi anti sabula yugi ku YouTube na tuli wanu live nga tuchayogera ku nsonga y'omukulu Muhammad Nsereko egambe wanti no bagambye nti omwana amwesibye ko mwana mfukide ekizibu ensonga eyo tutambude tujwana tujogera ko nabantu banja benja wulonga batu ku sala yabwe ne ku njogera yabwe omwana mutufu oba omwana Yesu bakumugagga. So chitwagalo mani esaza zino tulina omukulu Braze videos wano kuzai plaza nga njagala tubulire mu chi ye kyalaba sebo mukulu bako kyo tubulira ku nsonga ezo n'amanyago amanya yenze Braze Abdunnasir Ssennoga nga nkolera wano kuzai plaza nze nsonga eyo yannumiza n'omutwe olunaku lw'eggulo nga mbiraba naye sisuubira nti oyo omwana ayina ebigendererwa byonna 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 ebyokubanga Yesu baku Muhammad Nsereko nti Muganda. Andi kati ye Muhammad Nsereko bagenze kumusayi ne bakebera ebivaayo ne bigamba nti nno si Muganda we. Era endagabutonde yavuddeyo ng'eraga si Muganda we. Naye amawulire ago gagenze okutuukawo ng'abantu batandise okwenyonnyola, bagamba amufaanana, bagamba Muganda we. Kati kugwe side y'olaba kiba kitya? Nze ku nfaanana gye nalabye gye bafaanaganamu si ye ya bulijjo. Bali so identical bafaanaganira ddala ebyaddala. Wadenga baga amati okufaanagana si Luganda. Ne kino kisukka. Ate tewaliwo wali mukka nga tewali muliro kye basaanidde bamanyi. Wabula Muhammad Nsereko alina ssente ensi yonna ekimanyi. Ebyadde ni ewa ne Uganda buli omu afa ssente. Asobola obbikyusa. Asobola owaayo ssente n'abagamba mulete bweki. Si bwe kiri? Kati gwe ky'oyagala okugamba nti omwana bamufutyanse kumanga bagenze ku DNA baateesa ku church ne bagamba DNA ejja kuvaayo mu ssaawa 24. Naye byagenze okuzuuka nti bagenze ku DNA ku makya ekawungeezi nga bifulumi. Gwe ku nsalayo okugamba nti omwana bamufutyanse bakusisezzaamu amalyansimbi ne bagenda ne bajjayo omusaayi ogutali mutuufu. Nze ngamba waliwo enkola etali nnungamu awo. Kubanga DNA tesobola fulumira mu lunaku lumu. Obudde babeera bakugambye abasawo nti ejja fuluma mu budde bwe buti ne bwe buti. Ye time era ebeera estimated nga ntuufu. Tesobola ate kubeera nga bagambye ennaku bbiri ate ne gufulumira mu lunaku lumu. Naye ate ng'omwana teyakoma gamba nti oli Muganda we. Ne nnyina agamba yamugamba, nnyina yamugamba nti Muhammad Muganda wo. Andi kati ye abantu abamu bazze ku church ne bagamba. Just again on YouTube or when they come.